Oluvannyuma lw'okulambuzibwa ekifo kino, Omutiibwa Cardinal Emmanuel Wamala aguddewo okusaba kwa Novena okubaawo buli kawungeezi okutuukira ddala ku lunaku lw'abajulizi nga 3 Juni. Okusaba kuno kutera kujjumbirwa nnyo abantu abakola nga basobola kufuna budde akawungeezi okwetaba mu kusaba. Avunaanyizibwa ku nsonga ez'abajulizi ku kiggwa ky'abakatuliki, Father Mwonge atunnyonnyodde embeera bw'eri mu kiseera kino. Omutiibwa ennyo Emmanuel Cardinal Wamala agenda kutuggulirawo Novena. Era ku ssaawa 11 zennyini agenda kutandika ekitambiro kya Misa Kalino Wamala. Ku ssaawa 11 zennyini mu Bazirika, ekitambiro kitandika. Okuvaako mu makubo ag'enjawulo, abalamazi bakyagenda mu maaso n'okwewa mbiggwa by'abajulizi. Mu kiseera kino, abalamazi okuva mu bitundu by'entungamo, Lukungiri, bamaze okutuuka. Abalala bavudde Jinja, Mbale nga n'abandi baatuuse okuva mu bitundu by'e Rwanda. Wabula okuvaako emubende, abalamazi abaweranga 45 balabiddwako mu kibuga ekyo nga bagenda e Namugongo. Mu kiseera kino, bagumbye ku ttendekero ly'abasomesa erya Mubende National Teachers College nga bwe bagenda okusimbula kawungeezi ka leero beeyongereyo. Bano bonna bavudde mu disitulikiti okuli Kasese, Kyenjojo, Kyengegwa, Bundi Bujjo, Fort Portal n'awalala. Muno mulimu n'omuvubuka asembayo obuto Andrew Muhindo ng'aweza emyaka 14 gyokka. Bangi ku bo bazimbye ebigere naye nga baweranga bwe bagenda okutambula okutuuka e Namugongo. Ekibinja ekirala kirabiddwa nga kiyita mu bitundu by'e Rakai nga nabo boolekera Namugongo. Bano abaddu basukka mu 30 bagamba nti baagala kubeera kyakulabirako eri omujiji omuto nga babalaga enzikiriza yaabwe. Tusuubira okutambulira ennaku nga 7 okuva kati olwaleero tujja kuwumulirawo kaliisizo ku kigo, then tutandike ekiro tutambule. Essaawa kisinziira we tukoyera amaanyi we tulemererwa we twebaka ne tusabako ne tutambula. Abakkiriza bajjumbira olunaku luno lwa 3 June nga bajjukira abajulizi abattibwa ku biragiro bya Ssekabaka Mwanga II oluvannyuma lw'okumujeemera. Abajulizi battibwa wakati w'emyaka 1895 ne 1897 nga 23 baali banzikiriza y'abakulisitaayo ate 22 baali banzikiriza y'abakatuliki.